Wewao, kekaseda ate nate haka programu yo enganzi, skill up. Mkwebaza nyo mnange, guatwe yunzeko na korale ilo, yonajo sinzi ilo, kutula ba, banafe ya bali mubitundu, ebyo mchisenyi, banafe bali mubitundu, ebyo bulenga. Abantu wetu tukirida benja ulo, abatulaze ku skills zawe, tubebaza nyo, tubebaliza dala. Nga bulijo, amanya gangenze na Omulimu. Ero rale ilo. Oba akaseera kano njagala nkuwa ate ekintu eky'enjawulo era nga bulijjo we nkuwa ebintu eby'enjawulo naye olwaleero njagala tukube ttooki mu wiiki bw'etambudde tuyize skills ez'enjawulo tulabye ebintu bingi tulabye engeri y'okukanikamu amamotoka tulabye engeri y'okukola ebitabo tulabye engeri y'okuteeka obubonero bw'abaana ku ngoye ng'ebyo byonna byonna tukuyigiriza lwaki osobola okubeera nno nga munange ofuna kye weetandikirawo kubanga Omulimu gw'omu mutwe ensangi zino weesanga nti gukuyamba gwe ng'omuntu okubeezaawo obulamu naye ate era kikuyamba nti ne bw'oba wasoma otya obeerako n'akantu akatonotono ke weetandikirawo teweetaaga kapito okubeera ng'otandika ekintu kino eky'omu mutwe ekyo ky'olina ate kye kikuyamba. Mu kaseera kano wentulidde wano nina ate munnange bwe ndi naye mu studio era nga mu kaseera kano ddala ngenda mmusaba ate ye yanjulire ku batulaba tusanyusa okulaba nyabo. Tusanyusa balaba abalabi ba Smart 24, abalabi ba Skill Up, amannya gange nze Mutoni Sharon, nga nkola business ey'okutimba, okutimba emikolo egy'enjawulo. Kampani yange bagiyita Tasha's Deco House. Natusangibwa ku Equatorial Mall, shop number 215. Ndi musanyufu nnyo okuba ku programu eno era nga ndi mweteefuteefu okubabuulira biki byenzizo bagamba. Nammwe mubeeko kye mumanya nekyemuyiga. Kituufu, Sharon ntusanyusa okulaba. Era mu bintu ebimu bye tuzze tulaga ennaku ezo, tubadde tulagamu engeri decoration. Naye ate decoration ono ye gwe twatunuulira yali nnyo wa fruits oba biyita ebibala ng'omuntu akwata ekibala n'akikolamu ekimuli eky'enjawulo era weesanga nti bikozesebwa ku mikolo. Naye kakati ate yo paati ndala eya decoration. Leero tugenda kutunuulira ku decoration atya. Decoration mungi. Tulina ebika bya decoration bingi. Kati nga bw'ogambye nti waliwo decoration ow'ebibala. Ebibala ebyo osanga nga kisinzira omuntu kala gy'alimu. Waliwo omuntu okugamba nti ndi mu kala yelo. Nosooka n'otunula n'ogamba ki kyennyinza okukolawo eky'enjawulo. Eky'enjawulo ki kyengenda okukola nti kankozesa ebibala. Ebibala emicungwa giba gya yelo. Waliwo emicungwa egya yelo. Kankozesa emicungwa okugya ekintu ekiri unique. Bwe mba mu green kankozesa apples, kankozesa emicungwa egya green, okitegeera. Then wabaawo ne theme ze tuyita, waliwo theme eza fruits. Kangamba omuntu akuwadde kangamba ogenda nti mba birthday, nga birthday ku beach. Ojja kozesa ebintu nga coconut, kozesa ebintu nga ennaanansi, okozesa ebintu nga emicungwa ebintu bingi like eyo theme nayo ndala. Kati nga bw'ogambye nti no bakozesa emicungwa oliba nga bw'engambye nti waba mu kala yelo omucungwa gukijjayo mangu naye tekirabika bulungi kiba so unique so kyemadde gamba nti okutimba ebika by'okutimba bingi nnyo. So tosobola nakubimalayo bingi. Okay. Sharon katulabe Omulimu guno waguyiga otya okubeera nga ate oyiga okubeera nga otonaatona ebintu eby'enjawulo? Nze okuyiga Omulimu guno nina omulimu gye nnali nkola, nina kampani mwe nnali nkola naye nga mpulira njagala nnyo nange okwekozesa ate nga mpulira njagala nkola ekintu kyenjagala kati nga nina mukwano gwange atimba nenkola nangamba ne Sharon waki tojja notandika oyiga ebintu bya diko bino. Kati nga bwe nfunayo obudde ngenda waba alina omukolo nengenda nendaba, waba alina omukolo nengenda nendaba, nengenda nga ku ofiisi ye nendaba wakwasaganya ekintu, bwe ntyo nenjiga. Bwe ntyo ne mbitandika, ntandika ofuna ba clients, we marketing ofunayo bu birthday n'otimba ne bakumanya, bw'otimba obulungi. Abo bennyininnyini b'otimbidde bakufunira abalala ba customer. Okay. Kakati bwe ntyo bwe natandika nti mukwano gwange yakinteekamu naye nange nnali nkyagala nengenda nga nemberayo nemberako ku ofiisi bwe nfunye obudde nenkiwa obudde nenkiyiga era nentandika kukikola.
So kya kutwalira bbanga ky'okuyiga kubanga tulaba ebyemikono bino si byebintu ebyangu nnyoko naddala kale byanjawulo kubanga nsobola okkeera olwaleero ne ngamba nti ngenda kuyiga okutunga earring mbutuufu nekinyanguira ne ngenda ne bansomeza nenjiga naye ate ogenda okwesanga nti decoration leero oyinza okuyiga n'ogamba nti kati nga this the new trend ennaku zino baluuni kwegamba ogenda okwesanga nti birthday batimbisa baluuni ku mbaga ezo center pieces bataddeko balloons naye ate decoration ono akyuka kubanga nga bwe bubadde baluuni si ze zibaddeko kati kyakutwalira bbanga ky'okuyiga era omuntu kimutwalira bbanga ky'okubeera nga ayiga ebintu bwe biti okuyiga decoration kangambe nti olaba oliwo ogenda ku mukolo omanya nti bakozesa kino ne bwoba ogenzayo kangambe nti mba oli mukwano gwange omperekeddeko omanya nti bakozesa napkin bakozesa ekino ekimuli olina engeri gy'olaba gye baplacingamu ebintu kati kangambe nti kyantwalira ng'omwaka gumu okuyiga ebintu ebyo omwaka gumu naye mwogwo omwaka ng'era nkola ng'olwokole eno gy'okola mu ofiisi nga nkola mu ofiisi naye nga kujjukira ebintu by'okutimba bya wiikendi okutimba tutimba wiikendi kati ekiŋŋaana ku nnyuka sawa onnyuka kati jjuka bagenda okutimba tugenda okutimba Friday emikolo tugenda ku site ku lwakutaano ne musula nga mutimba olw'omukaga mulina obbanga mumaze ebiseera ebisinga emikolo giba gya lwamukaga ebisinga waliyo n'egy'olwokutaano naye olw'omukaga lwo emikolo giba mingi kati embaga eba ya lwamukaaga mugenda lwakutaano saawa nga mwenda zino zibasanga nga mutuuse ku site tuziyita zi site kaakate navanga ku mulimu ne ŋŋenda ne nyambako omukwano gwange nenda wabanga nange bwenjiga nenjiga bwentyo mikolo nga nagenda wensobodde nga ŋŋenda lwesobodde nga mbireka naye decoration si kintu kizibu nnyo kyakuyiga si kintu kizibu nnyo oba ng'okyagala oba ng'okiwadde obudde si kizibu yadde n'akamu era mbakuutira abaagala okujja otimba mujje muyige otimba babeere nga beetaba mu omulimu bwebiti mwenyigiremu aye tulina abavubuka nti nze nasoma seetaaga yiga bintu bwebiti omulimu gw'omutwe guba mulimu gwa mutwe ate n'ekirala si kirungi kunyoomamba olw'okubanga wasoma olina degree mu kintu bwekiti kigaana okuyiga tomanya ebintu bikyuka ojjako era kumakya nga omulimu gwe bakusazeeyo naye oba olina ekintu kyo ky'omumutwe ofuna omuclient nagamba nina omukolo bwe guti n'ogufisaako akasente n'ofisaako miliyoni emu n'ofisaako ebbiri bwe ba birthday n'ofisaako asatu teri sente entono tewali sente entono ebeeranga ntandikwa ok tulaba nti era nga bwe nkugambyeko nti trends zikyuka kwegamba kiringa ng'engoye wesanga nti trend tuli ku off shoulder nezimala neziggwawo netugamba nti kakati tugenda kwambala skin jeans ebintu bwe biti ebyenjawulo so ne decoration bwatyo tutuluka ku mikolo egy'enjawulo netulaba ate nga kwegamba decoration ono akyuse kati ng'entimba eriko ennaku zino weesanga nti bataddeko background ennene nnyo naye ate neweesanga nti kuliko ebimuli ebyenjawulo ate ng'ebimuli bino biri artificial bwe tutunuulira emirembe egy'edda ebimuli ebyabeerangawo they are the natural roses bino ebyakozesebwanga naye twagala otwawulire Sharon gwe nga omutimbi decoration ki ow'enjawulo ate kakati aliko nga bw'ogambye decoration yakyuka nnyo ddala nti decoration yaliko omwaka guli omwaka guno tabaako kiringa okwanjula edda twatimbanga okwanjula ng'okola gazebo nga kabanga kayumba nga ka box ng'omugole mwabuuliza naye kati ezo gazebo zaavaako dda katukozesa boodi gazebo zaaviirako ddala era bw'otimba gazebo omuntu abya ddala nga by'otimbye tobitegeera bulungi katutimba boodi n'okuba boodi nga nnene eva kuno mpaka eri n'okubako sitiika oba pvc n'otekako ebimuli bye byotaddeko kwegamba decoration yakyuka tutunuulira entebe edda wabanga obutebe babuyita shivari bwe bwasookera ddala babuyitanga shivari ennaku zino babukolamu ne wano e uganda babukolamu like copy
Na ye, saweno obutebe bunji. Tuina bikabyo obutebe bingi nyo. Tuina chameleon, tuina web, tuina butterfly, tuina chrome, obutebe bunji. Nti decoration ya chuka. Edda edda mukwanjula twa kwesanga zino sofa za white. Wabanga sofa zibako zisanga nga za white zine bibawo ebiwanvu. Sawa ndo tebichakola. Kati ate ziliwe ziliko. Sawa ndo tukoesa sofa. Walo sofa ze tukoze sa. Okay. Walo sofa nga sibi nebibawo nga tekuli na bibawo ebanga entebe yomunju na like eba ebe sofa nunje labika bulunji kisinzira kala moli wabaweza za mustard yellow wabaweza green emerald green waliweza black nenga kat sofa ze ziliko emuli bya artificial bitkwese nako zino nacho ya tugenze tetchamkoze sanyo lwansonga nacho ekisoka teyaweranga mangu nga okola ekimuli ne kivayo bulunji nga kinene wetaga ebimuli bingi nnyo. Ate ebimuli ebi ebisinga obundi twabijanga Kenya. Kakati ne wesanganga ebimuli bya babi sedde ebimuli bitusa no olunsinga bijja ne mu bus ne bituka no tukanga ne bitukanga byawo tosenga bila bikavubi ebimuli ebyo nga kugamba te bya stressing anga nyu atenga te chivayo bulungi chigeje ne sawe nokwesa artificial flower nokwa artificial flower yonna ne na bikavulungi ne chijula bulungi ne chizimba ate edde emyetwa jange eyo twasinganga kujayo roses zino types endaleze ebimuli za bay ntwalo yoli babiyita kangamo inzo kwagala kwesa tiger lilies ojja kusanga tiger lily erinna kyokugifuna akasitem kamube katika agumu kitundu olina omukolo gw'abantu bitaano zemmeza ataano okweseza tiger lily mmeka so twakozesanga nnyo roses kati ne kitulimitinga okukozesa ebikabi ebimuli ebyenjawulo. Okay. So ne twagenda tukikyusa mpolampola ne kati tukozesa artificial ogula types zonna zoyagala waliwo peonies waliwo roses waliwo hydrangeas waliwo bufilas tiger lilies ezo bimuli bingi nnyo. So ne tiger lilies nazo zijiramu ate artificial. Zijiramu artificial. Atenga wanobo chiguze, chigena sigalao, otukwese no mkolo mlala, no mlala, no mlala. Atetu wakwese anganacho, omguze bei, omkolo guwe domu sudi. Ngaba, abavude kumikolo, kwa wana wanguwe chwalida. We bali. Kakati, ebi mulibi no biote vichari wamu Uganda, kumanga ungami nti, mwavi janga Kenya. Na ye kakati, zino natural flowers, mosto roses, zote zichari wamu. Bazija wezili, bazi tuzileta na ye, tuzikoleza kati kangambe, zino bookinga wala beza Valentine's. Okay. Zizing, right now, wazi singo kola, ebi mulibi ya Valentine's, murithi, ebi mulibi kale vya offices, naye ebimuli ebyemikolo eminene gwe wetagira ebimuli ebingi tetukyabikozesa nnyo. Okay. Naye nga bijja tubireetera ddala bibamu twesanga wali omukolo gwe naliko ennaku ezo ate ngenda okulaba nga bakola decoration wanjawulo nti ne dripping eyali waggulu byonna byali flowers ne flowers ezo zaalinga feathers oba ebyoya byenkoko bwe bityo nagenda okwebuuzaako ku muntu eyakola decoration oyo nangamba nti decoration ono omulaba ye bw'oba omusasudde wa bukadde asatu njawulo ki eri wa decoration wa kakadde akamu n'obukadde asatu ate nga byonna bigenda kugwera ku lunaku lumu. Kakati ebiseera ebisinga decoration akyuka mu bbeeyi nga bw'ogambye decoration wakakaddakamu talina na wasiwafaananya na wa miliyoni kumi talina owa miliyoni ttaano ayawukana ne wa miliyoni ekumi decoration yakyuka nti ojja kusanga nti abatimbi abasinga bino ebintu byetukozesa okutimba tubipangisa tosobola kubeeramu decoration ng'otimba n'oba n'ebintu byobyo like no, ne weemalirira tosobola by the way ekintu ky'okuba n'ebintu byo kintu kibi ekintu ky'okuba n'ebintu byo nga okozesa nnyo ebintu byo kibi lwaki ogenda okozesa nga otimba decoration nga takyuka otimbye omukolo wiiki eno gwegumu n'ogwa wiiki ejja n'ogwa wiiki ejja tegikyuka lwaki oli mu bintu by'omuzannyira
Saate nga wabu opangisize ebintu chikuyamba creating a uniqueness. Nti leero nkozesa centerpiece eno. Leero kampangisa eno. Naye bw'oba ng'olina centerpiece zo ogenda kutuna mu mikolo gy'otimbye omwaka omulamba nga gifaanana. Badde nkugamba nti decoration akyuka mu bbeeyi. Tuyina ebintu eby'enjawulo. Tuyina kati ka ngambe charger plate. Charger plate is a swan that teka ku meeza. Tetuba tumanye nti bataddewo za kuliira. A swan ezo tuziteekawo nti oli wagenda ofuna emmere ewali kwa jana atuuza emmere. Ereka kudugaza ekitambaala. Oh. Otuuzako plate. Yes. Tukikozesa mu decoration, it's part of decoration. Naye omugaso gwayo gwego. Lwakuba nti nga bwe nkugambye. Eyo nayo decoration. Kati charger plate ezo zaawukana. Walo charger plate ya plastic, walo charger plate ya glass, walo charger plate ya mirror mining eri awo teyatika nga naye linga glass. Zino zonna zisabibwa client oba gwe ng'omutimbi ze nesalirawo nga nti kati ngenda genda ne charger plate zino. Kati okusinzira customer sente zaakuwadde w'osalira n'ogamba ha. Kankolese eno essowaani ku budget yaffe. Kati nga ezo essowaani nga bwe nzikumenyedde zonna za njawulo. Eya plastic ogipangisa ya 10,000. Eya glass ya 2,000. Eno eya mirror mine tayatika eringa nga glass naye nga si glass ya 15,000. Kaakati ebbeeyi ya customer yekuwa kyogenda okukozesa. Oba si kyo. Wabawo customer akuweleza ekifaananyi n'agamba Sharon njagala decoration wati n'akuweleza ebifaananyi. Otunula mu decoration we ng'ebintu byonna byayagala bya bbeeyi. Ebintu charger plate ayagala ya 2,000 ku 3,000. Centerpiece gyayagala ya 3,000. Kati awo w'osinza n'ogamba ono client kankozese kino, kankole quotation ya kino kubanga by'ebintu byayagala. Naye nsobola otula wansi n'agamba ha. Eno charger plate jijeko katukozese eno. Glass eno ya clear. Katujijeko. Katujijeko. Tukozese eno ya gold zeje njagala. Na ajisasulile bei. So, decoration achuka nyomo bei. Achuka mo bei. Nti kasuma uli, sende uwezive ilanga antonoko. Oino kule sechi ntu nga sicha bei nyomo. Ne kasuma kasta kuwa sente zono ogamba ye. Ogamba why? Omwami omchalo no kamukolera ekintu ekirundi yampadde akasente akawera obutamu disappointing webale kati ezo ceiling zolabeze ebimuli ebiyika bya bbeeyi waliwo diko gw'obiteekamu ne diko gw'oleka kati ebyo ebintu birimu okuinstalling ebyuma tuleta tuinenge gyetubisikamu ekyuma nekyampa nga mukolere no wansi nemutako ebimuli nemutako kristo nemutako biki olumana nemukisika because biri era biri bwe byali mwalimu ne lemons yes atenga ziri fresh yes benna byonna tubikolera wansi netuba netubisika nebyambuka. Cut, trust me, that is a lot of work. Kakati amagezi ago omuntu agajjawa n'agamba nti kakati decoration akyuse nti entimba ya dripping kati ebimuli tubiteeka waggulu. Anti kati buli naffe tubeera ku mitimbagano nga tulaba. N'omanya nti ensi eno bweti tulina ensi ze tulaba, pages ze tulaba, n'ogamba nga kino kinyumye. Namwe ne mbeera nga tulina competition y'amaanyi, twagala okukyusa ekintu buli lunaku. Kati buliwo olaba nga banno batimba ate gwe siraba nsonga lwaki oba owalira. Olina okugenda n'omulembe. Anti oba wabigula ebintu byo. Kati awo wengambidde nti omuntu eyagula ebintu bye alimitingibwa nnyo tuka ekiseera nga buli kimu atoyagala kigule sente nnyingi. Naye all in all decoration akyuka. Era bakasitoma balina okukitegeera nti decoration achuka ne bei je twatumaliriza nayo. Okay, ngabo ulide Sharon agamye nti decoration achuka mu bei atera sente zobosa sudde gwenga client zejezo no ezimuwa yengo omutimbi ekyo kyasobola okukolera ku mukolo ogwo. Naye ate nawe gwe ayagala okuyiga skill weti nawe olina okukimanya nti olina okutambula ne new trends eziriwo. Kwegamba kyagezeza kugamba nti tobeera mumalirivu nga kangula ebintu ebyange bigwe nze mbeere nabyo gyagenda okwesanga nti nga bwe gyali luli bwe kiri ne kaaka n'ate ng'era nga bwe kiriba soba olina okukyusa n'osigala nga weeyongera mu bizinensi.
Sharon, nga tuyongera maso. Kati tunuulire omuntu yeetaaga ssente mmeka okutandika business wait. Kati business ya decoration weeberedde nnungi. Nti osobola otandika business ya decoration nga toyina capital. Teyetaaga capital. Otya. Nti nina mukwano gwange ayina birthday. Ngamba kasaba nga amanyi nti manyi otimba. Asooka esiga n'agamba kangambe oli mupya mu ddiko n'ogamba nze kantimba birthday. N'agamba nti nina birthday abantu abiri. Eri wano bwewaaki ne bwewaaki ne mumaliriza buli kimu n'ogamba 5,000. Kiwulira? Kangambe 5,000 kale. Kati 5,000 ogenda kukwata ssente ze 5,000 ogende webapangisa ebintu bya ddiko. Ssente zennyini ezo z'ogenda opangisaako ebintu. Ssente ezo zennyini kwogenda osigaza amagoba. Kubanga olina kugweramu ezo ssente era nawe ofune kati kapitaaliwo. Kapito ye ssente za kasitoma wo. Kyekyo ekirungi kya decoration. Nti ne bwaba mbaga ya 3,000,000 mutula ne kasitoma n'okwotinga nti charger plate 13,000, giraasi 12,000. Kitambaala 1,000. Ssente ezo zennyini nnyini kasitoma zaakuwadde kwogenda opangisa ebintu by'ogenda okukozesa kubako leba kwogenda osasula leba gw'ogenda okukozesa kwe kuli transport gw'ogenda okukozesa buli kimu kiggweramu ezo ssente naawe n'ofissaako kati tewetaaga capital kwegamba magezi magezi Kampala kati kiba kitegeeza nti mba nina okufuna omuntu ate ali mu eyo sekita eya decoration bwe mba simulina nkoze ntya nti ali mu sekita ya decoration owokupangisaako ebintu owokukola naye azin gwe agenda okuyamba kubanga ng'oyagala kyogezako gamba nti bw'oba oyagala jiyingira bizinensi eyo olina okufuna omuntu kati bizinensi ya decoration yes sometimes tukwetaaga okuba ne connection eyo omuntu bwatyo oba si kyo n'olumba bulumbi ebizimbe ebyenjawulo kati awe wali tricky nti osobola okugenda mpola mpola n'onoonya emirimu mu bizimbe ebitunda kubanga kati ebizimbe ebiri bibiri ebisinga okubamu abantu ba decoration Equatorial Mall ne Numak Mall kati ebizimbe bye tomanyi ogenda n'ogezesa omukisa gwo n'ogamba njagala kukola kuyiga decoration tebakusasuza kisinzira engeri gy'okutemu omuntu yes basasuza era abantu bangi basasula okuyiga decoration kuba nange nina benjigiriza so osogera n'osaba omulimu nti wagala kukola mu dduuka ly'omuntu oba mu ofiisi y'omuntu bw'oba mukama akuyambye n'ofuna chance oba oyiseewo oba si kyo osogenda mufa abatimbi kangambe oba omanyi nze Sharon tashazdeko house n'onkubira n'ongamba Sharon njagala kuyiga decoration nja kugamba sasula ssente wesiti n'oyiga then waliwo n'oli chance yenejja ng'alina omuntu gw'amanyi na anti wange nina sista wange nina muganda bwe bityo n'oyigiraawo so amakubo mangi mwose oyigira naye nga we nkugambye kizibu sigaa nti buli muntu kyangu okuba nga alina contact ku muntu wa ddiko naye okutukubira osobola okunkubira nenkuyamba yena yena ali eyo ng'oyagala oyigira bizinensi ya decoration osobola okunkubira nenkuyamba enamba yange njabbangi bawo kale Sharon kakati bwe tweyongera mu maaso olina weweyogereddeko n'ogamba nti ntimba nga bwezeekyuka waliwo kakati board nti ekubibwa nga nnene ddala naye ate bwalingawo ne gazibo omuntu yandyetaaza okumanya board efaanana etya gazibo efaanana etya kati gazebo kabanga kayumba kabanga kayuma nka box zibanga poles oba nkikunnyonnyola ntya zabanga nga poles nga kayumba ka box bwe kati ne basibirako ebimuli ku sides oluusi ne bateekamu ebigoye waggulu ebidrapinga oluusi ne bateekako obudaala nga wansi waliyo platform simanyi oba osookitegeera awo naye nga zabanga bwe zityo gazebo ezo
ne kati zava nga bwe nkugambye kati entimba eriko ya bodi tukozesa bodi olaba bodi eziba zitunda mu bantu abatunda ebintu by'embaawo ezibanga olaba nga plywood naye nga omubiri gwayo munene nga munene ddala so lubeera nga lubaawo era webale luba lubaawo kati tukwata buliti ze tukuba wansi ne tukubirako bodi ezo ne tukola ekintu ekigazi then ne wansi ne tuzikuba wansi ne zikola nga platform ziba bodi kati ebiseera ebisinga okwanjula edda twakozesanga bodi satu waggulu background ne wansi bodi satu ne kati ebintu bikyuse buli lunaku kati nga tukyannyonnyola bodi ate nsaba tunywe ku lwendo lw'amazzi olwo nno munange tukomewo tukwongere omanye omulimu gwa decoration bwe gutambula.